Can you come and apologize? Ninasanye okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali era alamula Obuganda. Nayogeddeko ne beene ku ssimu. Naye olaba n'omuntu wa bulijjo ono jjuuzi wano omuntu bamukwatidde ku kisaawe, omuntu atamanyiddwa na kumanyibwa. Kabaka bamuyita mwana wa ku luguudo. Nze musanze akozesa Kabaka ng'akapiira. Mukuma Damula Charles Peter Mayiga derayo gedde keri Obuganda wabulona alabise nga badde mukambwe bitagambika era nga tasalikako musale. Charles Peter Mayiga ategezezza Obuganda nti yayogeddeko n'empologoma ya Buganda ku lukomo lw'essimu. Mu ngeri y'emu, mu kulaga obutali bumativu, agenze maaso n'okubeera ng'akakasa nga bw'agenda okulumbagana bannabyabufuzi abaagala okukozesa embeera ya Ssaabasajja Kabaka obulwadde mwali okuzannya ebyobufuzi byabwe. Katikkiro awulikise ng'alumba Robert Kyagulanyi Ssentamu abantu bamwanukudde. Biki bye banukudde Katikkiro? Byonna tugenda kubeera nga tubitegeera. Mu ngeri y'emu, Pulezidenti alinnyemu ku bigere bw'akitegedde nti oboolyawo waliwo MPA mukubyakaama n'amugamba jeno y'omulaba jeno yandikuwamba ayina obusobozi obusobola okubeera nga bukuwamba. Pulezidenti akakkanye amalala n'abanga agakkakkanye okuva ku bantu. Biki oba ebyawo ebimutiisizza? Byonna tugenda kubeera nga tubitegeera. Mu ngeri y'emu, omu ku basajja ba Robert Kyagulanyi Ssentamu abaakwatibwa ateereddwa olunaku olwaleero. Ate nga NRM oba amabaka ba NRM balabika balonkinze enguzi mu ggwanga. Ampuliriza, oyinza okwebuuza balonkinga batya enguzi mu ggwanga? Byonna ogenda kubeera ng'obitegeera era ng'obiwulira bulungi. Omukulu Abed Bwanika, amazima kati empale zimukankana, ebipalepale, ebisuluwale bimukankana, bimugudde ng'obusukutu bw'empale. Muganda wange, bw'akitegedde nti essaawa yonna Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze okuleeta omuntu agenda oboolyawo okumwesimbako mu kalulu akajja, wuno mwana mulenzi atemyetemye mukadde we mu busungu naye n'akwatibwa. Tugenda kubeera nga tubitegeera. Embeera eri mu ggwanga erya Kenya, abasuubuzi ba wano bagambye okwekalakaso ko bwe kuva eri direct kujja mu ggwanga Uganda bigwera luddawa. Byonna tugenda kubeera nga tubitunuulira. Munzikirize mbabuuzeeko, musibyeyo mutya buli omu gy'asinzira okubeera ng'atugoberera. Abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo, omukutu oli ku DPTV Uganda and of course yenze Sajime abeera okuba nga mbatuusaako ebintu eby'enjawulo. Njagala tandika bwe nti olunaku olwaleero, njagala kutandika oboolyawo ne kano akatambi. Ffenna tukimanyi nti enguzi oba tumanyi enguzi by'esobola okuleeta ku ggwanga. Enguzi bw'ebeera ng'eremedde mu ggwanga, ebyenjigiriza tebisobola kubeera birungi, ebyobulamu tebisobola kubeera birungi, kwegamba amalwaliro byonna buli kimu kiba tekitambula bulungi. Naye NRM abaali beekwese mbu bakwata ababaka baabwe okubeera ng'oboolyawo bagenda maaso n'okukakkanya enguzi ate kirabika enguzi baalonkinze ndonkinge. Oyinza okwebuuza ki kye ntegeeza? Njagala owulirize ababaka bano bonna baabadde bagenze mu kitundu eky'omubaka amanyiddwa nga Sise. Omubaka ono y'omu ku bali mu kkomera abagenda maaso n'okuwera ennemba n'emisango oboolyawo egya corruption. Era ng'ono omukyala yasangibwa n'akawumbi k'ensimbi kalamba mu nju just MP. Naye njagala owulira ababaka ba NRM bano engeri gye boogera, kwe gamba wulirya ddala nga bo ebyo tebibakwatako oba yabba, ebyo tebirina makulu. Njagala tuwulirize ebigambo bino. Tuwulira bannanga abaddandi alya ne bannarwengo nimbye nimbye sentayoyo ebiri ekampala mubiwulira tebibatiisa. Ogwo omuyaga gugenda kukola ki? Era tugenda kudda eno mu maanyi nga twebaza Katonda olwawonalebo Sise Namuju okuva mu kkomera. Njagala mubeere bagumu, mubeere banywevu. I want to bring you greetings from Honorable Sise Namuju. Okusooka kwa byonna ayagala kutuusa okulamusa kwa Honorable Sise Namuju. She says she loves all of you. Abategeezezza nti abaagala nnyo Honorable Sise Namuju. I went and met Sise Namuju. Maama yagenda
Narambula Honorable Sister Namuju. She's in good spirit. Alimumbela Nunji. And she's going to be with you. Era agenda kuvayo, agenda kubela namuemu kasela klarikani. That is going to be your woman MP forever. Honorable Sister Namuju, agenda kubela that member of our parliament, Umuchana, Epanga Yona, Baka Yesu Kristu Lwari Dam. And the president has heard your cries. Era president, I will use okusaba kwa mwe. Where you said that when your child misbehaves, you beat and say go back and do something good. Nga enjogera bwe gamanti, omwana bwaba kusobeza omukanga vula mukatontono, no mugamba genda otereze okole ebintu ebirungi. And you're better off having a child. Even if she goes and eats something, so long as she brings back home. Ofunda kuno mtu ngabwagena nabako kafunye akaleta atena agasa namwe nabagabirako abantu bo mchitulu. Lengo oye! Mukatambya koko ulide muna Uganda. Teka kuwesanyu wabula kakuna kuwaze. Kubanga speaker Anita Among yenyini achogede nti kitufu. Sente bandi baba azituwala, era bazituwala mazima. Ne sente ngawe bazituwala, zonna teyazibaletera. Zonna sente ezo, teyazibaletera mwe, teyazigabana na mwe, chitegeza. Chitufu yabba, na yate sente bo yabba, yaziletera mwe. Abo be bantu ba NRM. Oyo ye speaker Anita Among. Awagide direct, obodi yao, obubi bugende mu maso. Yo ya Anita Among wa mwe. Njagala kuberanga obodi yao mvako muteke bali Anita Among. Bimanga nkujekeyo njagala kuberanga nkuongera yoko. Tusoke tutunulira obodi yao katambi kano. Waluwa mvubuka yase mama we mkade we nga wa miaka 30 Yesali Samuel. Ila yase omuchala manyiduwa nga Namutebi Florence kumiaka ankaga ejobu kuru. Omuvubu kono okusinzira mukatambi kengendo kuzanyira kira ganti azeye werera mukadde wono kumumizo musu wabula ngobodi yao tachikola but this time round yakwatidwa era oluvanyuma lwokwatibwa yase mukadde we nalinya mu siringi poliso kumujayo yamaze kuba masasi na tia gas tulaba katambi kano. Okay, bituma anga tuvudekeyo omukuru Mathias Mpuuga bwe yali e Masaka yaliko leader of opposition katumuita former leader of opposition omukuru ono yavaya na ategeza ngabwa ino obusobozi obutekawo ekibiina kyebyobufuzi ngabwa ino obusobozi obutekawo new formation ni ate nasigalanga agamba nti member wa National Unity Platform wanone tubuze kibuzo nti omukuru ono chichi chagezako kukola. Kuruwanyi sabobi waini. Kujako dikiteta. Kugenda maso na kubanga yefu nila yobu kadebita anobulala. Kusome saba na Uganda. Abavubuka ebiobu fuzingawe bitambula. Chichi charubi lida. Bili ebintu bili ingabi satu bina. Kuruwanyi sabobi waini chariko chabala. Dala alikumulamu kujako dikiteta. Era chilala. Agezako kukuteka wambera ba mungere sente ndala echisemba yo agezako kusomesa bavubu kaba Uganda ngawe basobola obawe baino kwenye gira mubiobu fuzi ebidi klini njagalo gene mu comment section ombulire chichi wano chagezako kuigiriza abantu kubanga agamba kubaba no basini ya mubiobu fuzi ngawe beita na ya agamba
nti ayina obusobozi obukola ekibiina, ayina obusobozi n'obuteekawo ekisinde, naye ate agamba nemedde mu NUP. Kati kiwano kyabala, kiki kyabala? Byonna ogenda kubeera ng'obaoli awo obinteera mu comment section. Njagala kubeera ng'eyo nvaayo nsobole okubeera nga nkwongerayo. We njagala okwongera weewano, njagala nawo obaoli awo tuwulirizeewo. Ebbanga ddene Katikkiro abadde abangibwa Ssaabasajja Kabaka, ebbanga ddene. Wabula yavaayo gye buvuddeko n'atuula n'olukiiko lwe yatuula nalwo, n'ategeeza nti Ssaabasajja Kabaka ali mu mbeera nnungi, si muyi. Wabula olunaku olwaleero Katikkiro y'omu avuddeyo n'ayogera ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Katikkiro atutegeezezza nti Ssaabasajja yayogeddeko naye ku lukomo lw'essimu. Wabula mu bigambo bya Katikkiro ayongedde okulumba bannabyabufuzi. Mu katambi k'engendo okuzannyira ogenda kukizuula nti mu bantu b'abadde alumba, abadde alumba ba NUP. Njagala owulirize bulungi akatambi kano Katikkiro gy'avuga ekintu ng'akitwala. Njagala tusooke tukawulire. Nnasanye okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali era alamula Obuganda. Kubiri ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi guno nasoma ekiwandiiko ekyaliko emikono esatu ogw'omukubiriza w'olukiiko lw'abataka omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba, tuli naye wano, ogw'omulangira David Kintu Wassajja ku lw'olulyo olulangira oba tugambe kale ab'omusaayi gwa Ssaabasajja Kabaka. Ate nange ndowooza mwenna mumanyi omulimu gwange, waba waliwo atamanyi mulimu gwange awanika omukono. Mu kiwandiiko ekyo twategeeza Obuganda nti Ssaabasajja Kabaka si mulwadde muyi era tali ku ndiri. Ali Namibia, abasawo b'e Bugirimani gye baasemba agende awummuleko nga bwe balondoola obujjanjabi bwe. Oweekitiibwa Sipiika, Ssaabasajja Kabaka ajja kudda ng'abasawo be naye yennyini ng'awulira nti ekiseera kituuse. Akawungeezi k'eggulo nayogeddeko ne beene ku ssimu. Era beene musanyufu nnyo okulaba ng'emirimu gy'Obwakabaka gitambula. Era yantumye okubategeeza nti musanyufu olw'obumalirivu obutusobosezza okulaba ng'enteekateeka z'Obwakabaka zigenda mu maaso. Akawungeezi kuggulu ku 12:00. Ssaabasajja Kabaka era musanyufu olw'okuba nti abantu ba Buganda tebakkiriza kutwalirizibwa bannakigwanyizi. Bannakigwanyizi abaagala okukozesa obukosefu bwa beene ng'akaggi we baagala okuyita okutuuka ku biruubirirwa byabwe. Tulina bannakigwanyizi balowooza nti embeera ya Kabaka ke kaggi mwe banaayita babeeko bye baggusa. Bwe balaba Ssaabasajja ng'ali kuno nga bagamba, "Katikkiro, Kabaka mutwala ajjanjabwe." Ssaabasajja bw'agenda okujjanjabwa nga bagamba, "Katikkiro, Kabaka omukweze muleete." Ndowooza obwannakigwanyizi mubufuna. Buli budde babeerako kye bayiiya, waliwo ne lwe baabika omutanda ng'agenze wano Kenya, ate enkeera ne babulaba ne Pulezidenti Uhuru. Tebalina na nsonyi, wandibadde ogamba nti kwolwo bandyetonze, bano basirikira ddala. Bwe bavaawo nti ali mu buwambe, ate bw'atabeera mu buwambe
Njawali wa mkumi deota ya galide. Kabaka babadewa mwintama na habana wa oku ngudo. Umanyo mwana wa oku ngudo, akamoto kakaji jaka site kanso, ni kaba yola te. Ni baba tuwalo baba tuwala kampiri ingisani ya manyi. Neyola wana omuntu wa abulijo na ujuzi wana mtu wa mkwati de kuchisao, omuntu wa atamanyi jona kumanyivwa. Kabaka wa mwita mwana wa kurugudo. Abakola bino baloza abaganda bajja kwekyawa olubegugunge bo batuuke ne ku bye baagala. Zimusanze akozesa Kabaka ng'akapiira. Zimusanze akozesa Kabaka ng'akapiira. Abantu bano mbamanyi, kambabulire nga mukulu wammwe, mubeegendereze, si balungi. Waliwo enjogera egamba nti bw'oba osonga mu muntu engalo, zine ssatu ziba zisonze mu ggwe. Katikkiro, bw'oba ng'oyogera, njagala bw'oddayo tunuulira akatambi kano ke bakutte. Bw'obadde oyogera, otunuulire bano abakubadde emabega. Entuna gye babadde bakutunuulira, otunule engeri gye babadde bakutwalamu, n'emirundi emingi abantu abadde weetaagisa engalo babadde bakutunuulira butunuulizi. Oluusi ng'obakaka n'okkuba engalo si kukaka nti oyogedde, wabula obadde olina w'oteeka ebigambo nga byetaaga okkubira engalo naye nga tebazikuba. Kakati ddayo weebuuze naawe, lwaki b'oli nabo oba be wabadde onnyonnyola ebigambo ebyo nabo tebaabadde bamativu mu lukuŋŋaana olwo bwe mwabaddemu? Ekyo nakyo kyebuuze. Ebigambo bya Katikkiro bwe bityo. Mu kubimenyaamenya, Katikkiro agenze n'atugamba nti abantu abatamanyiddwako na kumanyibwa juzi yakwatibwa ku kisaawe, oyo yali Robert Kyagulanyi Ssentamu, kyesimanyi. Katikkiro agamba Bobi Wine yatamanyikiddwa, kikyagezaako okutegeeza. Mu ngeri endala, Katikkiro ayongedde n'atugamba nti abantu bano baagala kuleetera Abaganda okwekyawa, mbu olwo bo bayiseewo ebyenfuna byabwe oba ebyobufuzi byabwe. Ayongedde okulabula Abaganda ku bantu abafaanana bwe batyo. Naye njagala nneebuuza ekibuuzo, ddala bano abantu baagala Obwakabaka bwa Buganda? Era njagala mujjukire ekigambo kye nze mbagamba ku mukulu amanyiddwa nga Mpuuga bwe yali ku CBS. Yagamba nti oyagala kuzimba Bwakabaka mu bwannyinimu. Ebyo bigambo yali abigamba Robert Kyagulanyi Ssentamu, oyagala kuzimba Bwakabaka mu bwannyinimu. Bano abasajja balina bias, bano abasajja balina obusungu, bano abasajja balina obujja ku Bobi Wine. Bo balabanga abataliiwo, baali balooza be balina okubeera nga bashayininga. Okutuuka ono we yajja ate n'alaga nti Abaganda ne balaga nti bamuwagadde nnyo ne Bannayuganda. Kino nno tebalina nsonga nnambulukufu lwaki Buganda bano abasajja abaliyo balwanyisa Bobi Wine. Tebalina nsonga nnambulukufu ne bw'obabuuza. Olw'okuba yajja n'abalyako sho n'azitowa, olwaleero thireti ya Mwami Museveni bo baali batunuuliddwa nga be baakabi. Kakati ono Museveni gw'atunuulidde era gw'atya, kyokka kye batya ku Bobi Wine ne bw'olaba bamulwanyisa. Statement ya Mpuuga yali kiriya. Era nga Mpuuga sigamba nti ino yagijja mu bbanga, eba nteeseeko ne bano abasajja bonna. So Katikkiro bwato bw'ayagadde okulumba Kyagulanyi Ssentamu, wabula Bannayuganda nabo tebasirisa, bagenze maaso n'okuba nga bamutegeeza. Weebuzebuze byonna bikole, netwagala Ssaabasajja Kabaka. Byonna ggwe byogere bikole. Ngabwowoza simanya bw'abeera wano e Uganda, simanya bikoze bitya. Byonna byogere, ensi eyagala Ssaabasajja Kabaka. Ye Katikkiro wa Buganda, njagala kubeera nga muvaako munyuke muze bbali. Njagala kubeera nga ntandikirawo wennyini omukulu amanyiddwa nga Mathias Mpuuga. Era ng'ebigambo aptop by'alina eri Mathias Mpuuga binyuma obyewuliridde. Njagala ebigambo bino mbikuwe naawe obiwulire wamu obigwennyalwe. Bannanga akasirikiriro nga kanji
omwana wa Thanksgiving mumuulizaako tekitulwala ko kisebo nga ffe tuli eno tumanyiji ekiri kumbe kiri eyo depression ekibalimbirizi mutubuulire oba ali mwane munu ya Thanksgiving ezo gibeera mulaya tokubira drive ya Thanksgiving but anyway bannange mulabye nti okutandika okwa associating ne mwami Museveni omuntu ayina ekika kye ky'obusiru kyatandika ekimuyingira mu mutwe abamanyi nnyo kategori z'obusiru be banaatubuulira buno obusiru kikaki naye otandika otyo tugamba nti otegese omukolo gwa Thanksgiving weebaza Katonda mu lugendo lwakuyisizzaamu naye nga mu lugendo lwakuyisizzaamu otulaga gw'oli muteeketeeke ku Buganda yakutegeka mu kukutegeka toyinza tugamba nti Buganda ekutegese nga mu equation eyo temuliimu Kabaka era n'otugamba nti Kabaka yakuwa ekitiibwa ky'oweekitiibwa era ekitiibwa ekyo kye yakuwa bangi bazimba omutima olw'ekitiibwa ekyo Kabaka kye yakuwa naye ku mbeera gy'alimu ng'ali eyo olumbe lumu balimbirizi gwe n'ofuna amaanyi agategeka Thanksgiving mu mbeera gy'ayitamu kati gwe oyina njawulo ki n'omwana ategeka graduation nga taata we ali ku ndiri kubanga Katikkiro yatugamba nti Kabaka ye taata wa NUP ye taata wa DP ye taata w'ebibiina ebirala byonna kati gwe taata w'ebibiina byonna naawe mwoli ate otulaga Buganda ye yakutegeka ng'otulaga Kabaka afeaturinze nnyo mu bulamu bwe yakuwa n'ekitiibwa ky'oba ow'ekitiibwa amaanyi n'ogafuna agakola Thanksgiving ng'ogenda okunyumyako lugendo lwo naye nga yafeaturinga ennyo mu lugendo lwo taliiwo olumbe lumu balimbirizi naye basajja mmwe mwakunamye singa mukimanyi bwe mwakunamye alla zino ze effects ezitandika zotandika okufuna kasitotandika okuassociatinga ne mwami Museveni kakati ebyo mwabadde mu biki gwe tolaba nti kati weeyongedde kwokya wayokyeza homwanda we era beera eyo weebake bayambye ne babawummuza namu kana akaseera ke bawummuza mu paliamenti ak'omwezi omulamba n'ennaku nga ziizo kajja kuyambako okuhiiringa naye mukwano okay kale bwe tubanga tuvuddeko wa laptop njagala kubeera nga nkutwala ekifaananyi ekyo ky'olaba kya mukulu amanyiddwa nga Abedi Bwanika. Abedi Bwanika yagamba nti ovulo NUP z'eyambala z'abasiyazi naye alabikidde ddala bulungi obaoliawo mu nsonga zino gwe tomulaba bwanyumye yenna mu ovulo anyumye mu ovulo nenga of course ebimu ku bisumbu abasajja bano bakitegedde nti tebadda olw'ensonga nti NUP amaze dda okulonchi ng'agenda okuddira mu bigere omukulu oyo ebbaale era njagala tuulye ku bigambo by'oyo alabika nga atadde ku bunkenke era atiisizza omukulu Abedi Bwanika agamba nti tagenda kubanga dda mu palamenti y'eggwanga mukulu Frank tweyazza nnyo tukyaza nakulu olwaleero webali kubiriza bulungi program nga mmaliriza njja kukubiriza bannankyukakyuka nti nga omuteesa omu owekkomansimbi bwatugambye tuve era nabadde nze ngasagana kwogera nnyo ku individual oyo njagala debate tugigaziyeeko bannankyukakyuka mbagumya kimu nti ketumaze okwegobamu ba political magwayers mu defensi yaffe netuweranga ba political ba magwayers kyeteeba tumanye nti tuli ku mulamwa kubanga luli ebyo ebizibu ebizingamiza ebibiina by'enkyukakyuka byonna byonna ba magwaya olowooza gyali mu defensi emira olujja ayawuza bwawuza bagula eri mu katimba naye ku luno guno omulembe mupya gumaliridde gusinzidde ebigambo n'ebikolwa bifaanagana kubanga ennono yaffe mu people power eriemu tunaabalabiranga ku bigambo byabwe n'ebikolwa byabwe ebiddiriŋŋana so ekyo kyetugezaako kulaba tunywedde tutambula tugenda maaso lubyayi asana abasabye gwe nafande faizo angambye ne kuteesa kiyimba abeetaaga mu programu sabe bulamu katonda munakkiriza naye nga mukama katonda atuyambe ayongere okubakuuma bakulembeze mwenna aba national unity platform batumirako ne mbaagaliza obulamu obulungi ne katonda tugumya paka lwe tunaayingira mu uganda empya ew'ekitiibwa obulamu bw'abantu kuba twagala obukulembeze obulina feesi y'obuntu singa ekyomulubiki kyewalabye ng'olowooza robots zezikola ngo ne bwolaba omuntu ng'akaaba afa tebaagala kumanya ok ako ke katambi njagala beera nga nkugjayo wabula njagala kujjukiza wa video yaffe like muganda wange
bwe yakatwe gatako nga gwe mulundi gwo gwososo kulaba omukutu guno nja kusaba genda maso n'okubera ngo subscribing binji bibenga tebikuyitako eranga obiraba bulungi njagala tugendeke wa Latif Madoi ono eyali atungira His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ebyambalo erango ono yakwatibwa yali rasta wetuwogerera enviri bazimanya dda ku mutwe bazimanya dda ku mutwe bwatyo nanekanekana mu kakofira kabata kabaka kabasiramu njagala tulye ku bigambo bya Madoi asibiddwa kumala akaseera taina musango wabula mbolo kuba yali atungira His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu engoye musajja atu yamalidde mu kkomera emiguwa gyenvirize zakulize banga ngaba rasta we baba bajimanyako jagatulia bigambo bya Madoi Latif byayogera ku bubi bwekkomera kuliko obusajja bufuusi musaago kugenda nti omulimu gwolina nga gwekisobola okufuukira omusaago so ekyo yasonga batuwera kuggulawo prison kyebayita put rasters in schools of nurturing ffe tugendenga tusiiba mu makomera nga tumanye nti tuli bamunyi baabateeka kubanga era abadde mu prison omusaago gwe banteekako ogutali mutuufu kubanga nze design costumes Okay, kale byebye bigambo wabula mbadde ntunulawo omukulu amanyiddwa nga Teacher Mpamire mumumanyo yatera okuzannya nga Geno Museveni alina obubaka bw'atadde ku mukutu gwe ogwa Facebook agenze maso n'okubanga ateekayo ebigambo bino atadde ekifaananyi kya His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ateekawo ebigambo bino waliwo ekintu kimu kye mutamanyi Bad Bobi Wine yalemeddewo abatamanyi bebanneerijjako ne beerabira nti nze seesimbikako eyo y'ensonga eyantwala ku ssomero era kyekinfuula ow'enjawulo waliwo n'abatamanyi abanneerijjako waliwo abatamanyi abanneerijjako ate be bafuba nze nveewo waliwo be nayamba ate abanneerijjako abafuba nze nveewo n'agamba nti ate kati bebafuba nze okuvaawo n'agamba nze ndi kyuma kya steel bajja ne bansangawo ne bamala ne bandekawo okitegedde bye bigambo byataddewo kati Teacher Mpamire agwawa kubanga bino byawandiise biri mulimba lwa Kyagulanyi kyokka ate azannyanga mwami Museveni kitegeeza ekitufu nakyo bakiraba ne munaye balina okunoga ku mudidi gw'ensimbi so ye Teacher Mpamire njagadde obubaka obwo nabwo obaoliawo mbujjewo mu ngeri emu njagala kugenda maaso n'okubanga ntegeeza omusirikale oyo gwolaba gwentaddeawo omusirikale ono wa amanyiddwa nga DPC Hassan Kiwumbire Hassan ono agenda maaso n'okubeera ng'awamba abavubuka yes mbitundu by'eggwanga ebyenjawulo wano mu Kampala agenda yeetolola ng'abawamba tewali musango gwe bavunaanwa naye omulimo gwe kuwamba buli kyalabye era buli kyasanze so gwe wenna ampuliriza omusajja oyo gw'olaba alabika assignment baamuwa y'oboolyawo yakuwamba bavubuka kubabuzaawo nkuteereddewo ebigambo ebyo n'ennamba y'essimu y'oyo omusajja omusirikale njagala kubeera ng'oyo naye muvaako obutamumalirako budde bulyawo njagala kubeera nga njolekerako baganda bange njagala kubeera nga njolekerako katono nnyo mu ggwanga erya Kenya eggwanga erya Kenya eri president amanyiddwa nga William Ruto William Ruto ebintu buli rukya byongedde okubeera nga bikaluba William Ruto okwekalakaasa kutuuse mu makyaki n'amakanisa naye Kenya okwekalakaasa bwe kuba kutuuse mu makyaki n'amakanisa wano mu Uganda kyaki zaffe zo zikola ki wano mu Uganda kyaki zaffe zo zikola ki tulaba balya n'abakulu naye njagala olaba akatambi kano kakyaki omuvubuka abadde agenda maaso n'okubeera ng'oboolyawo yeekalakaasa najjayo bendera y'eggwanga wakati mu kyaki wabula bw'amaliriza okwogera ebigambo bye kyaki n'ekuba enduulu abadde nga tugamba omusumba oba omubuulizi n'agamba weebale kubeera ng'oboolyawo ojjeyo ekikuluma nakyo n'okyogera naye maama kyaki za wano kazooba
Let's give him a round of applause for expressing himself. Echo nno tekiri mu chachemu wabula kiri mu chachi eziwerako mu gwanga erya Kenya. Njagala tutunuulire neno owulirize n'ebigambo oboolyawo ebyogeddwa munda wano. Twebuuza nti mwe bannaffe abawane Uganda mwe temusumba bemusumba bonna balyoke. Twebuuza amachachi ga wano age Kenya go gawuliriza ku bizibu byabo bebasumba. Mwe abafu abe Uganda mwe buli gwe musumba ali bulungi. Ngambote mubogerera tulirize bino. We will not be tired burning, obstruction of roads, vandalizing of shops, destruction of cars. What the second thing we want to tell this generation is thank you for your respect. The third thing that we'd like to say is your anger and your frustration is valid. Yes. It is valid. So as Nairobi Chapel Long Road, we join you to say no. Yes! This is because we are fed up with the status quo and we are fed up with empty promises. We are fed up with indiscipline and the exorbitant expenditure and careless financial management that we see. But what we're saying is, Gen Z, what we're saying is, thank you for your honesty. Thank you for your honesty. Now, to our government, we humbly say, we condemn the heavy-handed response of the security forces. Yes. Their arbitrary arrests, and most importantly, the loss of a precious life. True. And we want to appeal that justice will prevail. Yes. To our government, we humbly ask that you listen. Yes. Take a humble posture. Stop chest thumping. Yes. Because these two are citizens of this country. Yes. That deserve the respect of even our government. Yes. To this generation, we speak to you the words that Paul spoke to Timothy. Paul, speaking to the next generation, told Timothy these words: do not let anyone look down on you because you are young. But okay, ebibyo nabigenda maso wabaruse wokutia mugwange lya Kenya oluvanyuma lwa MP omu amanyidanga Karebu Amisi. Yes, Karebu Amisi ngachikirira Saboti omubako ono avudeyo nategeza President William Ruto na mugamba sebo wegendereze kola banansi bye baagala okole dekera okubera ngo boli yao webuzabuza n'okuzanyira kuba na Kenya bobango wulira ngo togenda kola bana Kenya bye baagala sebo Geno Z aina amani aina obuvumo aina obusobozi obukujja mu buyinza na ingira State House. The power belongs to the people. They can give you. Na ukizubana hiyo power, they have a right to take it back. Shukuru. Kwa sababu wakati tulikuwa kule kwa bunge, tukipiga no, tukipigana huyo Zakayo, nyinyi mlikuwa kwa street, pia mkikula tear gas. Na tuliko na sababu ni kwa nini nilipiga no. Watu wanafikiria sisi ni wajinga, wanakuja kuweka tax ambazo zinaumiza wananchi, alafu baadaye wanakuwa na kiburi. Tunataka tuambie William Ruto, wakati wa Mobutu Sese Seko iliisha. Omukuru wano MP ebigambo byayogedde bitisiza
William Ruto. Era William Ruto amazimo kumanya bigambo bino bimukankanyize empale atuso kubera ngadduka bwatyo n'agenda ku mukutu gwe ogwa Twitter nateka ke bigambo bolyao ebiraze nti ategedde era awulidde nti bannansi basobolera ddala omujja mu buyinza. Ebigambo bya Ruto bigenzo kutuuka ng'abantu bekyaye besalidde ddala akajegere. William Ruto ebintu byabadde ayita ebyokusaaga birabika nga byongedde okutabuka bwakitegedde nti Geno Z yandibeera n'olukwolu olukwemabega oba olyawo olumumamula omukono olumujja mu buyinza. William Ruto agenze ku mukutu gwe ogwa Twitter yataddeyo obubaka bwe buti yagambye nti courage oba obuvumu obwa obuvumu n'obwegasi abavubuka bwe balaze era nga bakakasizza nti oba olyawo ensonga zaabwe zigenda maaso mu nsi yaabwe bazimanyi bulungi era n'agenda maaso n'okubeera ng'agamba nti tugezaako okubeera nga tuwogerezeganya nabo tusobole okubeera ng'oba olyawo tuzimbira wamu Kenya eyawamu. William Ruto agenze maaso n'okubeera ng'oba olyawo ategeeza nti courage y'abavubuka ne unity gye bataddewo bagenda maaso n'okubeera ng'oba olyawo batunuulira ensonga eziri concerned about their country. William Ruto agamba nti twabategedde era twabawulidde wabula tetwagala nsi yaffe kugitaagula twagala kubeera nga tutuula tuzimbe Kenya eri beta eri buli munna Kenya. Oba okitegedde William Ruto oluvannyuma lw'okukitegeera nti bannansi oba olyawo bali mu kwekalakaasa ne bandibeerako ne sapooti okuviira ddala mmagye akakkanye ku mavivi ge. William Ruto amazima gali nti eno meseji ebadde ng'ekkiriza nti kituufu bavubuka mmwe obwo obwegasi bwe mutaddewo bw'amaanyi era tubuwulidde niyo oluvannyuma lw'okubuwulira tubadde tubasaba mukakkanye obusungu tusobole okubeera nga tutuula wamu tuwogerezeganye tumanye ebibasumbuwa tusobole okubeera nga nze nammwe tuzimba Kenya eya buli omu era eyetuukiridde. William Ruto ebigambo muganda wange byongedde okubeera nga bimusaanuula njagala kubeera nga nvaawo saidi zaawo mu ggwanga erya Kenya wabula bannakenya baba mwinaaro wane Uganda tuliisa buliisa bigyangyalo mpiso tuli eno tuli mu kwemoola bwemozi tuli mu kwemoola simanya bikoze bitya ne bannaayo Uganda oba tuwabaaki n'osanga olinga kugamba no change no change nogane kakati obono oba muwakaveera akalyaffe no change stupid n'ekyo nje nze nkyogedde kale ekyo mu kisale mu si kyange kinsi mattuse naye ate sikyejjusa kinsi mattuse kituufu naye sikyejjusa kale ayagala kyayagala akinkole kati mbyogedde biwedde njagala kubeera ng'eyo nvaayo bwe mbanga nvuddeyo njagala kubeera nga oba olyawo nkutwala buterevu nnyo mu mboozi endala nayo ogitegeere emboozi gye njagala okubeera nga nkuyisizaamu bino bya mpuna mu Uganda buli kimu kisoboka era gwe toyimiryanga eyo n'ogamba nti ekyo kyempulidde tekiriyo mu Uganda era kikafuuwe tekisoboka ne bino nabyo biwulire tuli mu Uganda nti njagala okkirize muganda wange nti emmotoka ezimu ku ezo ezaweebwa sipiika Anita Among obadde okimanyi nti nno ensimbi y'omuwoomusolo yatokomoka mu bitaliimu makulu obadde okimanyi nti nno emmotoka ezo omukulu amanyiddwa nga Dawudi Kabanda yevugira muli kyokka ng'ate oba olyawo yaweebwa naye miliyoni 200 buli mubaka zaweebwa okugula emmotoka obadde okimanyi nti nno omukulu ono ye yali mu kwenyolera mu mmotoka za sipiika kati ssente zayonoonekera ki kubanga sipiika alina amamotoka mangi kakati ataziwadde buwi just David Kabanda just member wa paramenti yali mu kuzivuga kyokka atavugirako number plate eya gavumenti. Bantu ki abalina okuvuga emmotoka zino muno muteekeddwa okubeeramu abantu abalina tayite ziri bwe ziti nga sipiika wa paramenti DS nga ropu nga chief whip n'abakungu mu gavumenti ne ssebo David Kabanda ali ku Anita Among avuga
nezine moto kazoraba za sasanyi zibu wako ndo za kawumbi kamu mwabu kadenga bitano. Kawumbi kamu mwabu kade bitano. Nene tuchizura tine company ezale te moto kazino amazima matofu gari nti bawa company omanyo bababa wa company okukola business nene eri government basoka ne batunulira company bwe ezito wachenkanachi yoyo kaina sente meka singa tuba tujitumye chintu ne chijide meri atusobola kuata moyone za sente za zomiwo musoro kakati bawa company yalete motoka yani tamongi nga company yo nabo ojigatta sente zerimu teziwera bukadde abiri obwa Uganda so obwa dola obwa Uganda chokane bajiwa contract erete motoka za kawumbi kamu mwobukadde ndoza bitano zali bitano awo ne tugamba yi ani yawa company eno omulimo ya baffe company yo yani awo ne tubivako le tugaa tukirize choka sente mpitirwe za spending wa ku motoka zino chazuri bwanti motoka zino buli motoka yali egulu obukadde bitano yali actually obukadde bisatu atano nomusobyo obukadde bisatu atano nomusobyo sente tokomoka ne kale biebye bigenda maso bajigula buwanana kunsimbi yomu womusoro speaker tajivuga yajiwa Daudi Kabanda mubaka wa parliament that is Uganda yeyange mwendi yeyiyo gwewe wavana ogende ebweru tubireke chagulanyi bwabyogera konti mubi katikire yandibadde yesima nti omwana wa Buganda avuddeyo okuwoleka amazima eri ensi katikira ayagala mmulwanyisa era n'ageza amufuna mu tageti ye ndooza bwebangolo amberi muna kamonde kazungu oba jinja zungu njagala kubeera ng'ensonga eyo njikwata bwentyo njiteeke ebbali bwembanga njiwummuze ebbali njagala onzikirize tutunulireko ku bino ebigambo katono nnyo tukimanyi nti oba oliawo bangi abazze balyamu NUP olukwe oba Robert Kyagulanyi Ssentamu era omubaka amanyiddwa nga Wakayima Musoke ali mu kusattira we tuwogerera NUP eyagala kuleeta Zambale Bulasio Mukasa semanyi kikyogamba Wakayima ono Wakayima alinga yazira emirimu gy'ekibiina alinga yadduka ku kibiina bagamba Wakayima wandibadde bali era nga Wakayima ono yomu aina wali we bamenye awo mu Lubigi saidi zaawo banna Lubigi awo bagamba ono Wakayima agende gasia buloro ko NUP yagala likurutinga Zambale Bulasio Mukasa emuzeewo simanyo ba new signing ebera yeyo njagala nkuwa katambi kano kawulirize wabula nga njagala batera wano mbebaze nti mubadde bawuliriza balungi okuva gye twatandikidde okutuuka etumalidde mwebale nnyo mwebalire ddala lugaba nyini byonna abampeere bye musinga okubeera nga mwagala bagala nnyo ensonda ezeesigika okuva mu kibiina ekya NUP zongera okulaga nti bannakibiina kino n'okusinga bakulembeze baakyo tebatudde bagezaako kukuba tooki mu buli constituency twolekera 2026 buli constituency tetulina genda maso nogabika nti tusuula tulina okuyiiya nga bukyali bagenza okutunatuna nti ne batunula ne bakuba tooki ennene mu constituency ey'ennansana awali be bamenyedde amayumba omukulembeze w'eggwanga yagambye nti are you an idiot ozimba otya mu lutobazi oba tolaba olinda nnema tolaba gundi oli ja kukivuunula ekigambo ekyo olinda nnema tolaba ogamba nti wazimbawo myaka abiri emabega ozimba mu lutobazi wali tolaba nti lutobazi webereremu nikyo kyange webereremu ozimba mu lutobazi tolaba yabadde pulezidenti w'eggwanga era yabadde talina bigambo biwoomu byonna era abantu be basengudde be bayiridde ennyumba abannema n'abo waggwa ahead nti mutemulaba mulinda nnema temulaba ate abasaasire lwaki temugira nnema mugiraba mulaba olutobazi ozira mu lutobazi oba tolaba noyiwa buloka nosima omusingi gwe ngo tolaba kati pulezidenti Museveni mwategedde tayagaladde okuliza ekintu kyonna gundi weebereremu ng'ogera yabagambye temulaba woza nnema yalwawo okujja ne tuzimba mwe mwali temulaba mazzi gazzeewo ggulo mukambwe mukambwe mwatuuliriza naye njagala okutegeeza nga tugenzeko munda mu kibiina ekya NUP
tutegedde nti waliwo move eri mukolebwa abakulu mu kibiina Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'agezaako okwongera okunyweza 2026 wuno nti ateekateeka okufukayo mu nnamawulire gwe bayita Zambari Brasi Omukasa nti obaolyawo NUP yandibadde yagala okumuleeta Nansana Municipality ewali wa Kayima Musoke naye wa Nansana Municipality. Bagamba nti yes kiyo ekiba kitukolera yadde ng'ono ava mu kitundu ekyennakaseke eyamaserengeta giba muzaala obaolyawo gyandibadde agenda maaso n'okuba nti yeesimba nti naye ekibiina kya NUP tekyandibadde mabega tekyandyagadde kubeera mabega wakuwagira muntu yenna ayinza okuvuganya Honorable Lutamaguzi Ssemakula yadde nti munnakibiina kya DP naye y'omu ku basinga okukkiririza mu Kyagulanyi era y'omu ku basinga omukubira ekikopo buli wafuna omukisa kakati nti engeri gyekiri nti ennakaseke eyamaserengeta omukulu gwe bayita Lutamaguzi akyayinza okuba yeetaaga yadde nga Zambali gy'ava bagamba nti kato asula Nansana lwaki tetumuteekaane wa asula Nansana kati ekiriwo nti NUP ebibala abalamu ebigattagatta erabe engeri gyegenda okujja tiketi ku Wakayima Musoke bagikwase Zambali Brasi Omukasa mu nnamawulire tijukire ekibiina kya NUP ne principal yennyini abadde nnyo wakati mugenda maaso n'okuba nti awo bannamawulire omukisa olwedde abalina erinnya kubatandikira najalaga nti mujje mbongereko umeme mbongereko amasanyalaze mugende nga bwe yakikola ku Honorable Alhaji Kazibwe Bashiri Mbasira ne Honorable Joyce Baagala abaali bannamawulire akati nti ayagala kuleetayoko munnamawulire omulala nti munda mu kibiina bakiraba nti singa okusinziira ku popularity eyomubaka yaliyo w'ekibiina kya NUP bagamba nti omu ku babaka abatakoze bulungi era bandyagadde ono mangu okumuyiyiza nti singa ekibiina kya NUP kiroba kiyinza okufiirwa constituency eno singa wajjayo omuntu wali serious na bwekityo Wakayima Musoke nti esaawa yonna kati amawuli agaraga nti enkolagana wakati wa Zambali n'omubaka Betty Nambooze weri era nti ayinza okuba y'omu kubamu genda maaso n'okuba nti bamubalira yeesoge NUP ayambale akakofiira afune ku mmeme owa Kyagulanyi agende Nansana Municipality jjukira nti ekibiina kya NUP side ey'emukono babadde era bakyagenda maaso n'okuba nti babala Kyagulanyi Robert Ssentamu ayagala okusigaza Honorable Betty Nambooze nti naye ekibiina kyandigenda maaso n'okuba nti naye kikyusakyusaamu Honorable Betty Nambooze bakireke ne bajja ne bamuleeta ku jomba ku mukyalo wa district ye Nakaseke adde mu kifo kya muna NUP omulala gwe bagamba nti takoze bulungi Hanifa Nabukeera kakati bajje baleetewo Nambooze bakireke ng'omubaka omukyala ekifo kyabaddemu ekya municipality bakizeemu omu ku baloya ab'enkizo ddamu kibiina ekya NUP George Musisi kati ebintu bwe bigenda maaso n'okulabika nti bitambula naye ng'enswera y'okukisenga atuliriza egatuleetedde etegeeza n'egamba nti NUP ebibala abalamu kaadi ey'ekibiina ekya NUP Nansana Municipality kamu 2026 bandigikwanga munnamawulire Brasio Zambali Mukasa.